Lavagnola, te ne si muoveva, cuo, te ne andavi, buonda, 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 sikira banga munsi muno katonda kyantusa ako kino sikira banga munsi muno katonda ngali n'omukisa gw'amaanyi nnyogo yampa amina amina yakuwa abaana jajja yampa omuzadde bw'azaala tazaala yekka bw'aba azadde azaalira nsi kati gwe nkutwa omukisa gwe buzwaki gwajjajja mukyala munnange yazaala n'ayola emyezi omwenda yeye ne sani yava anti ni wasani ni wamu sani ukilevo muna kito God na vi movie tu sisi nyonyo muna ge awam pele zavu na na mavi tisse muna mu nevia mu movie se yo amina movie se yo muna ge na wab balance la ifa watu la vidida na wamu muna ge wab la vidida wab la balance la ifu beba zeko tiba na ge ubaka butu tu kakoto ubaka butu tu kakoto ne yemo eva le nyomo eva le dala mukoze nnyo mulimu era mundabiridde mundabiridde nnyo mwebalire ddala maama ne bataata babalansirayifu abazzukulu bonna mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo amiina jajja mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo kubanga nga sikyesuubira nti kyekyo mukoledde ddala amiina era bantuusize ddala omulimu ogwo nti mwebale nnyo mwebalire ddala okufuna essanyu ery'omwoyo ate okufuna essanyu ennimiro y'omumutima amiina amiina mukwano kubanga eno nnimiro ejajja munaye